Okay, kaakati tandika ekitundu kyaffe ekyokubiri, firimu ya Rafael Busuulwa ekyatandika butandisa, ate nga tugenda maaso mpolampola. Tugitandise mubulambalamba, ate nga Sala akunyumiriza bunyumiriza mwana mulenzi ono Fahadi Waligo, ate nga tumulabe mu firimu nyingi. So nga Kasira John Bosco naye akomyewo. Kyekitundu ekyokubiri kyetutandika ekya firimu yaffe Namwanje Sofia ekyali ntandikwa. Tugenda maaso mpolampola, ate nga Salimatiya nga naye ku screen kwali nnyo n'atukunda Sara ne Sonko Lawrence, Nansubuga Adija, Nangabi Agnes. Ekyali ntandikwa na Mutunzi Hajara, Nsubuga Ben ne Nakibuuka Rosemary, Sebufu Ronald ne Jingo Maval. Ensibuka ya Juju Patu gyetutandise, ate nga twagala okumanya ludda gye biggwera. Nakazi Luth ye script writer, ate nga yiyo olugero. Lwengo Film Production be balabiridde abazannyi baayo: Sebufu Ronald ne Sonko Lawrence, locations manager na Mutunzi Hajara, Magalala Fairo editor, Sekatawa Siraje director of photography, Nsubuga Ben yakoze ku transport, Sekatawa Siraje special effects, Salimatiya makeup artist, Busuulwa M Rafael ye producer. Firimu eno etandika butandisi patu gye tutandise, so nga Busuulwa Rafael ye director waayo. Ekyatandika butandisi, ate nga tugenda maaso mpola mpola. Kaakani tujja tandikira wano. Jjukira tukoma okulaba. Kale maama, ensonga endeese Kano kaali kagenza okujja wano. Tegeeza nti nno nze ne Jjukira kaali kaagala sessanga. Tulina. Kati kaali keeyogeza. Olaba. Kyokka ono bannaaye. Ye wamuzeeyi Kiza. Naakwamu ne bali abewamuza ekiza bo batusobera. Omanye engeri gye muba nga temukwatagana. Nze nagamba ekintu kino, nze nesesanga nsobola okukiggala. Yanyiiga. Maama nga atunula, alaba talaba muntu ono. Teyanyiiga. Yamutunula. Yanyiiga. Nze sesanga twali tukwatagana, naye maama sesanga osobola omuŋŋambira oba kale yankolako obusungu oba alinamu obusungu. Tubaako eri gye tulaga. Nze nakuba nalinga mulaba ne manga eri muserere. Ndiriga. Maama yasooka natunewiniraba embwa eno ene, omwana nga anoonya wakuwangalira nga ajjawwo. Kati aba ali awo ogenda okwetegereza si we yalabira ono omuwala. Kino kitundu kyakubiri kyetutandika. Yasitukirawo agenza okiraba ng'ali mu bbala kyamukwini ozannya kwini ozannya ali omanyini omwana wange yalemwa naye bamuyita Sofiya Namwanje. Nze siseka. Kati yakwatirawo ekkubo n'asala agende ewakiza. Kati yatuuka ayita abeeno kubanga amala okizuula ono aba ali manju, agenda okula abayita emiryango. Sooko. Ye Nakato kati olwo ajja atankula olutalo wano ababuulire nti omunnammwe gwe mwali muganye ofumbirwa abeeri gyali eri afumba era bali mu mukozesa. Kumbe bano balina mulwadde wano, bano basigaza mubiri muntu bamutwala ali eri. Obwedda Kati ngaamugamune nkusiga mu nju muno. Obwedda mpita eno nga kumbe oli manju. Kati ng'asooka mbuuza ndi wakitegedde. Aha. Kwini ala ekiki? Okimanyi. Omanyi ono omuwala yagenda babiri neyewakana mbu tasobola kwagala sessanga. Afu. Okimanyi nti omuwala ampiseeko ng'ava kusimba muwogo, ava mu nnimiro ekyemuwala bintu byali takola wano ate eri byakola, era nze musanze eri amazima Katonda mu ggulu. Naawe okkiriza muganda. Nokkiriza muganda we bamuwase bamutwala eri. Ntegeera bullo. Kati ng'amugamba ni okozesa ebikuba. Ntegeera mulabi. Ng'amugamba sikozesa bikuba. Tidde manju. Kati ng'amugamba okimanyi nti Babire gyali emmanju, Babirye mulwadde, ndi mumuwa butunda neni tompita mulalu. Babirye mulabi ava mu nnimiro neni jankulage Babirye wafe olayiko yalabi Babirye mulala. Babirye wuno yalwala ta ogenda omuleeta Babirye maama fudde nyabo yawetteramu emisinde. Efirimu egenda maaso. Kaakati taata Wano we yaviiriddeyo abeeko byagenda okukola, era abadde agenda okubaako byakola. Yagenze okwetegereza muwala we. Sokolindeko omwana gwe tujjanjaba wuuno mu nju, kati ate eri omwana omwana ng'ali biza ali mukwera. Omwana wuuli bamusaze ekkubo, bamutwala eri abantu balogo. Oli akulogera omuntu ono n'amutwala n'osigaza ekiwowongole. Kati bamulekera ekiwowongole. Weni bano basaaga eni omwana wange tebayinza kumuloga nensigaza kiwowongole. Muzeeyi kyeyakola nga ajja efirimu gyolaba tulaba kina Uganda emanyiddwa ng'ensibuko ya jujju. Obulogo bwonna bwavaawa taata nga ajja. Tugenda maaso kadi nga mugambo wayi mwana wange munange, mwana wange koma weekwate ekkubo jjeeka. Mwana wange bakuloga ne bakutwala butwazi batyo nga situmanyi. Efirimu egenda maaso. Munange nkwegayiridde jangu mwana wange, genda okujja okwata omwana. Ogenda okujja okwata omwana. Jangu tugende musiwa, jangu ama, jangu. Efirimu egenda maaso. Yanguwa, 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 yanguwa. Laba omwana tonzanyisa. Hey! Mama, jangu mwana wange tugende. Bafuuwa muzeeyi mpaka mu lujja owuwe. Wano we twakomye n'ekitundu ekisooka. Katwagala okumanya ludda gye biggwere. Firimu emanyiddwa nga Ensibuka ya Juju, nagambye nate nga bulijjo eminze nkutuusaako zigenda mu MK Majestic Plaza, level yakutana, edduuka liri namba 8. Omusuubuzi n'omuguzi kinoomu awo oba olaga, era firimu zino w'ozisanga omuguzi n'omusuubuzi. Kaakatudde ku kiswa kino kyetwalengedde nga kikutte omuliro, ekiswa ekyakwata ennaali. Mutaka n'avaayo yeebeerera mu kisa, takola ki, agenda okulira ayitwa. Twakomye okulaba nga bamuyita. Kati wuuno avuddeyo, njagala olabe yava ku lukuta, yeebeerera mu kiswa. Ku mulundi guno awulidde ayitibwa n'ajja. Ogenda okudda eno sesanga ali mu biravingo enikwata love kyeno. Bannange, ono naye bamuwasa ddala, omwana taliiwo. Omuwala olabira ddala taliiwo, ali mu kuweeweeta. Yafuna engalabi ye bwagira enie, naye nga love muki eyo. Maama ye musanyufu, essanyu lya mwana kwe kulengera mutabani we nga musanyufu. Kati omutabani ekimusanyusa Nange njagala olabe. Muganda we yandoosezza n'aŋŋamba tugende ku lusozi tugyeyo obugoye bwe ba Kaakati kumbe mutabani wa Kizza omukulu alina engeri gye yalabangamu muwala w'ono mu ngeri ey'ekyama. Nemye okutegeera. Era ng'amugamba waliwo ekirooto kye yafunye ng'alaba muganda wo, n'amugamba bagende ku lusozi, waliwo obugoye obwasuulibwayo obwakoleramu amalogo gonna. Okulabika nti famire zino zitandika okuba nzikyojjagana n'obutakwatagana, naye nga nazzi kuno baalinga bateesa kimu era nga balinnya mu kimu. N'aŋŋamba ffe tulina okumalawo embeera. Kati ng'amugamba nti okimanyi nti omuzimu gwa muganda gwaŋŋambye nti ffe tulina okuleka nti tumalawo embeera. Nga zze okuwasa babiri, taata we yamututte n'amajambi. Ng'amugamba nti olaba byonna ebyaliwo, muganda wange sesanga bwe yazze okuba nti azze ewamu okuwasa babiri, bamututte ntyagi. Kati ng'amugamba, sooka olabe naawe olowooze kiki ekigenda okuddirira singa gwe naawe ofunamu ekirowoozo mpase, kuba famire zaffe tezikwatagana. Naye obutakwatagana obwo bwatondebwawo myaka gy'emabega ku mikolo emikyamu egyakolebwa, era nga baasibibwa mu bugoye bwe balina okulabika ne bagenda mu maaso n'okuzuula. Ono ng'amugamba nti, "Ali kati nkubuulira awo ekitabo kizzeemu ate okukambira kwerimu n'ebyeggamba wandibiwuliriza jantulabe." Yakanda mubuulirira bintu bingi ebiriwo mu biseera ebyobuliwo, ng'abantu banoonya wava emberebezi ku ebyo ebibasumbuwa mu bulamu, naye ng'obuvu tebasobola kumanya. Njogedde mu kubanga labayo. Kaakano omwogezi, jjukira ali mwana wa munju. Tuukirira. Alina ebizibu bye, naye ngamugamba, naye munaye maama, Kiri omuganda. Ono muganda wange siganyi, naye ate baŋŋamba bagenda kunsasula okwogera ku mukolo gwe. Ntukirira. Munaye wandibaddeko ate engeri gy'okikolamu. Kankolere ekyalo kuba emirimu girina. Owulidde maama, nze nalina ebintu byange ebyokukola, naye we nasalawo ogenda okuyamba mutabani wo, ate we mutansasula ekintu ekyo sikyabwenkanya. Siri wala nno. Ayagala bamusasule. Sesanga si muganda wo. Kali nga mugamba nti kusasule kusesanga mwoli muganda wo. Kuwasiza muganda wo mukazi. Kali nga muganda osobola agenda nowasiza muganda wo mukazi, nakyo kyo mukisabira sente, bona esente nga zibakubya abazibu. Tonyumiza kasasiro. Maama, ekintu bw'oba nga temwagala kunsasula, sente ezange. Sente muzimpe, kubanga nebyemwa sooka olindeko obedda nsaba nkayana, simanyi kyenkayanira. Olaba mugole n'okufumba yafumba dda. Nali manyi muganya okunsasula, omukazi teyajja, kuba mukazi wuyo bw'abanga waaliwa olabye muyina kunsasula. Mumpe buwi sente. Efirimu egenda maaso. Mumpe sente kati, omulimu gwe nakoze oledde. Ye omulimu yagukola mbuye yayogereza ono okuba nga ali wano olwaleero. Ebigambo byange mwayalize wano. Kumbe mayembe ga maama ge gamule. Okakasa go wamuleese? Nkulaga ekyamuleese, nkukwatemu owule ekyamuleese. Oyinza otyo ne mbuuza nze namuleese ku bigambo bye nayogedde n'obuyigirize obwange bwe nasomerera Wulira omwogezi. mu ssomero nga Ye Faadi wali goligino ne muzi. Ampanira obuyigirize, mbadde nze nenyoko ffe twalima kasooli n'ebijanjalo ebyakuweerera. Eh, ah, ekyobwodaawo noŋŋamba munangira ekyo siganye baasi mwalima kasooli, naye ate temwatuuma bigambo. Sagenda kusomero nze kusomerera kubaleetera mukazi wano mu lujja, naye nze kenyini nze nagenze nenjogera ebigambo byange. Singa saabadde nze yalibadde wano. Nonionio. Eh? Singa tebyabadde bigambo byo, manya omukodyo bwe nakozesezza okuleeta omuwala ono wano. Tosiriwala. Efirimu egenda maaso. Tosente wano wadde ekikumi tekiriiwo. Kale. Efirimu egenda maaso. Mwana gwe, nakulabirawo nga tetugenda kukwatagana. Nyoko yafumba mu maka muno ne tugaana okukwatagana paka lwe yafa. Kati naawe mwana gwe onfukidde Ati olukokkobe. Baasi nze kyendabye kino, okukwatagana tekulibaawo. Bwe kiba nti mwampeerera, temwampeerera kugenda, saagenda kusoma ebigambo kuleetera bano oyo mutabani wo mukazi wuyo muleese nkoze ku buyigirize bwange nga nze. Tewali buyigirize bwawo, tewaliwo sente, tolina kyommanja. Naye nze neebuuza ekintu kimu, mukazi gwe nenkulwanirira neŋŋenda ku magezi gange mu lujja gye mwantumye. Laba ow'amagezi. Singa akazigo omusajja oyo yakukyawa, tasobola wadde okukuddiramu, takwagala, neŋŋenda ye yasudiyiza. Kusiiga akazigo nendeeta omuwala nemubakuba mu lujja, wuuyo mumweyagalira. Tannamuleeta gyabadde misinde, yayiriba oluyiriba. Bwe bitali bigambo byange. Tosiriwala. Era ebigambo bye byabasiza omukazi. Omukazi ono. Kati oyo omukazi tajja fumba, ngenda basiiga ekikolimo. Omuwala ono kubeera. Olowooza ge wamuleese? Kodyo kyokusigala. Twala eri kati gwe basigadde eno banna mu nju nga otudde otya, naye bweru fe bamuleese, ate kati tonsasula. Nja kukulaga ekyaleese omwana ono, bw'oba okyagala ojja kiraba. Wabadde oyamadde. Kali ng'amugamba, maama wamuleese, wabaddeyo bamuleese wayambadde. Gwe. Nze. Ndi nnyoko, yiga okumpa ku kitiibwa. Bw'obanga oyogera nange kakkala. Ate maama mukambwe, mwana gwe nja kulaga obukambwe bwange, ojja kukwasaako ebiri. Olwedde onna. Maama, tubeere bantu bakulu. Wali tomwagala. Ekintu kino bulijjo omwana oyo toyagala naafumbe wano, simanyi na Sigenda sikuwa, teziriiwo. Watyo. Kati nga muga togenda sasulwa. Gambye njagala sente. Omuwala baali tebamwagala, maama yamwagadde lwampaka, kubanga omulenzi mutabani we yayagala omuwala ono. Hatanya. Naye olabika olina kyonnoonyaako. Njagala olabe nga nemugamba ni kyoyagala ojja kizuula. Basi bw'oba bw'osazeewo bwotyo, ekiba kibe. Yamugamba kyoyagala ojja kifuna. Sereza. Okomawe wa? Wano. Ogeza noddo. Nze nkubuulira. Ogeza noddo. Laba ettabu nata. Oba manyi ekyatta nnyoko. Eh, Genda. Oddamu nojja n'obanja wano, nyoko tannaba nakugwa nnyama ku magumba, oli wano ojja owuzuuma, ojja kumpulira. Efirimu egenda mu maaso. Kaakati tuba tuli awo, waliwo omukulu atuuka, yakatuuka kati yeesulira mu kiswa, naye leero avuddeyo kweni gwe kati ng'amugamba wompise mbadde njendi omanyi simala gavaayo, naye kompisa oteekeddwa okuba n'ensonga. Kati weni olaba eri waliyo ki kwini bali ab'amayembe gaabwe omwana ye yagezezaako okunyokeza kawunyira byaganye nendayira omwana eri bamuyina ali ku bufumbo kano olina ekyakoze kwe kuleeta jjeno w'amayembe azze. Okay, ekibawo ekiteekere kale kale ng'asooka yeesogga ennyumba. Kino kye tulaba kye kitundu ekyokubiri ekya firimu eno. Sesanga bamuwasiza njagala kale ono ng'amugamba ne mwana gwe okimanyi ebigambo byatandise okutambula. Abantu bagamba nti wawasa omuzimu, oli n'omuzimu, omuzimu gwe yabula enkya neggulo oli n'omuzimu. Oli omukazi wa- Naye omukazi namuwasa, maama yamumpasiza. Kati ate gwogamba otya nti omukazi nawasa muzimu? Kuna kingu. Okimanyi Sanga kuno. Nnyoko yakugatta n'omuzimu, yensonga lwaki osobola ogukwatako. Omuntu yenna omulala bw'akwata ku muwala oli tasobola mufiiringa kubanga azimu mwenyewe. Kazi gw'atamuwasa aku- Kati ng'amugamba Oli. Sanga nze nkubuulidde. Amubiddeko, amubiddeko nga kyaliwe. Weegendereze, twala eri goba, weegendereze omutwe okulinga ensingo y'empafu. Naye buli kaseera Njogererayogerera n'abakazi balabika kaakati baleese kafulu. Bwe baba nga abakazi bababba bwe batyo, obeera n'omukazi weno kumbe bamubba dda. Abantu batambulira mu buwambe, baleese kafulu. Efirimu egenda maaso. Kasirye John Bosco ligire names n'atandika. Si mwangu omwami ono, si mwangu. Efirimu egenda maaso. Guganye, guganye. Omwana batwala omwoyo bagutuuzaako akazito, mwoyo guzitowanga ttanka. Kaakati eri omwoyo bali mu gusika, ono n'agwongera enjegere. Ah! Omwoyo bagwongedde enjegere. Efirimu egenda maaso, girabe. Nagambye Tukul Video Club, Luwero Kasana, mwana mulenzi oyo Tukul ajja kuba batusaako ebino Uganda bino, era nga mulina okugenda abeetaaga obigula ewa Tukul, ajja kuba nabyo alilanye. Big Up Club, tugenda maaso mpola mpola. Kakati kyoba nkolera. Kati nga mugamba omanyi nywezi, kuba singa tomunywezi ffe tujja okuba ffe tujja okuba Kati nga mugamba essaawa yakanyolagano, saawa yakanyolagano. Kyegamba kyokola, wokolamu ensobi omwana wo ng'omusiibula. Kakasa nti omunywezeza. Amugamba okolamu ensobi omwana omanya agenze ye n'avaayo. Huh? Laba gye yaggukira, laba etabu. Ani anumbye? Maama alumbiddwa mu ssabo lye. Laba ekikumi, laba etabu. Kati beenoonyeza myoyo. Ono ali wano yagenzeko ekitundu, yagenze mu lutabala atabaale ntabala nantabadde, naye wali agenzeko mu lutabaalo biremboko mu lutabaalo. Ono eyali mwangu, saagala kutumanyira. Sitwagala kutumanyira. Omuwala bamugjeeyo, omuwala bamugjeeyo. Mpitaako, mpitaako. Oli bamusimudde ejjembe ng'amugamba mpitaako gira tulabe ne batema akomyewo naye yakomawo naye ng'amugamba yingira mu kaduukuluko kali eri gy'otagalira si wammwe. Amuziza kyawedde dda, kyawedde dda. Agenda okusituka nga obwandasitandi bukomyewo. Bwe batyo abantu bwe babowooza muntu olumbe lwamukuba wansi tasituka, kumbe bamutwala ali ku buddu ludda wajja biggwera. Kakati nno nga badda munda genda okudda munda kati kye baakola Omanga afuuse enkonge. Baagala bazuukuse omulambo gwa mujja we kubanga tunulira omukazi oli, baagala bamuzuukusiriza ekizibu naye awulire bwe kiruma. Kwata. Genda. Bamutuma. Olisimbe ku malaalo gamujjawo nabaluka. Naye jjukira twawudde awogera ne mutabani we oli n'amugamba nti neerijjaako mpola, olabika tomanyi nnyoko kye yafa, ojja kukiraba. Kati nkuba enkola. Baagala bamuzuukusiriza ekizibu kye kinaamukolako ategeere. Sitwagala, sitwagala. Oba ayimiridde mu maaso afuukidde enkola. Mukazi watu ogenda okudda eno kumbe essabo likuta omuliro, omwana aba ali eno, bano baabano sesanga. Mutereze gwe ne maama ku nsonga zammwe. Sesa sesanga otandise obwo obubadde, otandise obubadde bwo. Ota bannange, sesanga agudde, ogenda okwetegereza sesanga agudde eri. Omuntu afa jangu. Sesanga agudde, gyagudde. Maama. Wangi. Maama. Sesanga agudde eri. Ennaku z'omubbi zibaana. Ogenda okujja nga anona maama, kumbe newa maama gyalogera essabo lyakutedde omuliro, maama ayidde, sesanga agudde eri, buli kimu ekimu abadde akiyimirizawo ku ddogobi ewa maama, ate ekiriyo nakyo kirala kyekiri ewa maama. Maama naye bayi ogenda okujja ewa maama essabo likuta omuliro, maama ye mwali mu ssabo. Kati ate ebibi by'amayembe bagenda okugjayo maama nga gwe basoose okunyiga. Ono omusajja yali muzibu, ke yasulanga mu kiswa teyali mwangu. Oba kyenjagala. Yasulanga mu kiswa, yali si mwangu. Emikono. Tulina okulabika ni omwana ono tumunaza emizimu giri emibi obutaddamu mulaba. Omwana ono. Balina okugjawo remote, okudisconnectinga remote y'omulogo oli. Ekyo. Akyalimu ekiwugwe, bulijjo abadde akakalabya eri nga bamwawula tamanyi. Bantu bangi bagenda mu bufumbo naye ng'obufumbo bwe balimu sibamanyi nti bafumba. Efirimu egenda maaso. Ab'ebule n'ebweya mujje mu kaseera kano, mwe abakuumi ba famire yaffe ab'omu nsozi mwenna mujje akaseera kano mbakoowoola, kubanga muli mu mbeera si nnungi yadde. Mbeera gye tulimu ya bikoliko batukoleka bakoleka. Kaakati akaseera kano mujje mu mbeera eno kuba mulina okuyamba ne mukisaba tufune obulamu obulungi, kubanga ebikoliko bye batusibako oba bye basiba omwana waffe njagala bituukewo. Mujje akaseera kano tubasaba mujjewo ebikoligo bye batusibako bibaddire, bibaddire. Olwo omukyala ekisiba oba yasibayo ebikoligo, mbadde njagala era nga njagala ebikoligo bibajjire. Eri gye baakoma okusaba, essabo ne liggwawo, sabo liweddewo. Maama naye bamuleese, bamutaasiza, naye situmanyi oba amayembe bagajjeeyo. Ate amayembe tegaagala gudduka ogalekeyo, oba ojja kinyunyuka. Kati ba oh, omukono gwoguyidde. Kati olwo ono omukazi omutwalawa? Ate oba toyagala kumuyamba? Nabagaye mugira mubeere. Omukazi mumuzzeeyo eri mugira. Nina mwe mulimba. Nabagaye mugira mubeere waka. Kati mwagala nkole. Waka tukolewo ki? Twagala sente. Sasa mukama mwe mumanyi. Musajja gwe, kale tunaalaba. Mwagala mbakole. Kale tunaalaba. Laba ettabu, omufu ne bamala emyaka 10 mu ttaka bamuzuukusiza. Oyo abadde ki? Kumbe maama we, maama we, twafa bubi, batulu wawe weralira tunonera firimu yino. Omuntu ng'alina pamba mu nyindo nga mufu, yafu, mwamuziika n'omulabako ng'atambula, kabe nga alikyaliwo, kabe nga alikyaliwo. Efirimu egenda maaso. Maama bamwokyezza, azitowa byawa, azitowa byawa, amayembe gonna gatudde muye gwe. Maliriza olutalo. Sooka olinde. N'okumuwangula. Ate era singa Kumbe bano be bali mu obuzito bwoli butudde eno, ono bali mu muloga, bamulogerako ono gwe yali aloga. Mutabani wange sasanga. Mayembe gonna baasi, tufudde. Omuntu gwogobanga ekyonzira nomu ono jajja yamanyi akulembera kiki ate ekiri mu nju gwe babadde. Kati nono naye mukazi teyali mwangu, nirindako. Kati ogenda okulengera gwe basitula, ate wuuli eri gwe basitula wano. Abayi mujje mulabe oli wuuli omulaba wuuno wano agudde eno wuuno. Obuyembeyembe zakosendekera, obuyembeyembe musindika sindika nze nina ejjembe, musindika musindika bukyobwo egenda mu maaso. Ogenda okulengera kati ate nono nasituka. Kati ate laba eyaganye emagombe, aganye, akoyeyo, wamunyize bambi, akoye kabbuli. Eh? Gwe bamuziika wiiki ewedde. Ndabanga omugenzi afunye egundi, babadde bakyateesa ku byalumbe, wuno avuddeyo. Ono ye jjajja eyakulembedde okuloga bulijjo gwe babadde beesiga. Jjajja. Nkoye okudduka, adduka kutuuka wa? Nkoye okudduka. Muto wange, abaana betulese bokka, abaana betulese bokka, abaana bange banuma. Abaana babaleseeyo. Nga bogende mu Kati atadduse emisinde ng'alinga atamanyi kiki naye. Nkoye okudduka. Mpulira ndi bubi, akabengo kantujja. Nange abaana N'agandi olaba bwe neeyagala kubanga mutayi gwange. Ebintu byononese. Butamalira tugenda kusaanawo, nze nkubuuli. Kati ng'amugamba olaba wawo omufu omu obuliri. Ono omukazi ajja tumalawo, kuba ono naye yazuukusiza omulambo ku kyalo, omulambo munsi basiba wano. Firimu gutandise n'okutambula, gukanda gubya akambalo kaago. Baaba guugu bamuzuukusizza, mission yakutulugunya oli. Tekiriwo ekyo ba. Kubanga nze gwolaba Ng'atandika omunyonyola. Gyembadde. Ng'amugamba obimanyi ebyange simala gava mu nsozi eri. Kubanga nze nina okuleka ndi ndabirira empewo zonna engeri gye zitambula. Vaayo. Naye Mbadde wampise nendaba nga nteekeddwa okujja. Obubaka bwe baaba. Yafunye obubaka bungi. Ng'obubaka obuninya mutwe. Ng'aga buli kaseera obubaka buyiika bubuyiisi. Nnyo. Mpuliriza. Waliwo bajjajjaffe nga baagalana nnyo nnyo nnyo. Mpulira. Naye edda ennyo jjajjaffe etutaalaba. Agenda maaso n'okunnyonnyola obuzibu bwonna bwava ku bujjajja. Muka omusajja bwe yagala muka omusajja. Wulira. Olwo tabuneegwa olwo famire zaffe ne zitandika okuwalagana bubi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Jjajjaabwe yaleeta embeera embi eriwo okulaba nga famire zino ebbiri zonna tezikwatagana. Yagala muka omusajja owaffe n'owanna abaloga. Owulidde? Ne ku bazzukulu era emirembe gyonna, emirembe n'emirembe. Era omusajja oyo eyateekayo ekikolimo bwe yafa, omuzimu ne gwe waŋŋamya Kaakati ku lusozi. Nga bw'omanyi omuntu nga bamwagalidde omukazi ataama mubaamu abatta n'okutta. Yasalawo okulabika nti agenda maaso n'okubaloga ng'abaziŋŋamize mu nsozi waggulu. Y'ensonga lwaki omwana w'ono bwe yali atambula mu nsozi ebifunduko ebyo ebyasibwa byamutomera eddogo eryo ne limutta. Akabonero akaalabikawo nti mulirwana we yasse. Ekimu ku biraga nti empalana neeyongera okukulira ddala naye nga kyava ku bujjajjaabwe ekyaleetawo empalana ebbiri okwawulwa enkolagana kuba omulirwano gwokya bbiri. Kati oli bw'akutula enkolagana eyo aba abaawudde nnyo. Era kati ng'agamba nti baasiba ebifundiko ebyo mu ngoye enjeru bbiri ze zirina okulabika nti zifunibwa okusobola okuddamu okutereeza embeera. Enule, enule, njolako waliyo omulambo. Kale waliwo eyazuukusiddwa. Enule. Amaka abiri ge galimu ensasagge olw'okuba tegakwatagana. Enule. Nagambye evudde mu Bumara Films ne bannaffe aba Rengo Film Productions. Tubuka. Ate ng'ozisanga wali ku MK Majestic Plaza. Tubuka tetumala njawukana eri mu Kati ng'amugamba ojjukira nagamba omuzimu we gwanosa ne guŋŋamba nti ekiriwo kyagatta ngoye bbiri ku lusozi. Engoye ezo ze zaleeta okubanga wasibukawo empalana eriwo kati mu maka ag'emirundi ebiri. Bamulirwana abandi badde bakwatagana okuba nti tebakyakwatagana. Kyenkugamba. Kati nga mugamba okumala bino eno twandikoze kye naggamba. Tubuka. Tugende tuzuule engoye tuzigatte. Tonsiruwalirako naawe. Enulo nkubira bwerere nze nkwagala. Enulo oluyi lwonkubye nze nkusonyiddewo. Enule kiza tugende. Lwaki enulo obusungu bumutta mutabani wa Kizza? Omulirwano gwokya bbiri. Ebiseera ebisinga ebintu bibeerawo lwa mabanja. Enkolagana eyo ebanja, enkolagana amaka abiri gano okuba ne gakwatagana, enkolagana eyo eba ebanja kuba nazzi kuno yaliwo. Kati amuga kale ojja kunsonyiwa oluyi. Ky'ova olaba omuntu maka bayinza osanga abakulu nga tebakwatagana naye ku lw'okuba enkolagana eba ebanja okuzzaawo ogenda okulaba omwana ate ayagadde mwana munne. Okuggyawo ekikolimo ekyo. Njagala olabe. Onya bugoye obwo. Kye kintu kye kimu ono kyagenda maaso n'okunnyonnyola ono. Oluvannyuma ekiko. Balina okureversinga the curse, to reverse the curse. Mu mirembe. Era tulina okugenda ku lusozi. Nze naawe tuggyewo embeera eno ey'ekukadduka ey'okufa kufa kufa kuno omuto. Okufa kuli buli wamu wonna, abakulu n'abato, abakadde n'abavubuka byonna bafa. Kale balina okugenda okuggyawo ekikolimo ekyo. Tugende. Byonna mbiwudde muto wange Kamya. Engeri gy'osinza amaanyi gy'oseeko amaanyi n'amaanyi ag'enjawulo. Ono yamugamba ekyo kyogedde nkitegedde. Engeri gy'oli ndi gwe Kamya ate gwe nannyini maanyi ono yekiza bonna balongo. Kati gwe oba oyambuka kubanga osobola obaako ky'oyogera ne kiba. Ojja kusobola okutwanira. Nze kensooka enzireyo ewaka obwo obuvunaanyizibwa mbukwase. Naye ondekerera nnyo, ondekerera nnyo. Kintu kino twandigenze ffenna lumu. Muzeeyi ng'addayo oli Kamya kagende atereeza obusobo obwakolebwa bajjajjaabwe babeeko kye batereeza. Olwo bano balina omubiri gw'ono yavuddemu ekitundu ekirala kyekiro eri kyekitigomya bali. Kati ate ekyettabu ekiri waliwo n'omufu gwe baazuukusizza. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Ensibuko ya Juju. Banange. Owaye Katusabe todduka. Bambi jankubuulire. Bano nga batuuse maama waabwe mu kisiko wano. Wen nga ye tugenda kukola tutya? Olaleka essimu yo yagudde. Kansooke ngende ndaba essimu yange. Bannange. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda. Ono yategeera ensonga. Yategeera. Onadduka mayiti. Gwe nammwe mutambula mutya? Amuyiye amayinja. Omanye ebyamayembe amayinja gaba ku kichwa jjoba. Oyiri mukaki? Sikuyire muka. Obadde ki? Tekubadde kuyiri mukaki. Kati ono abadde amanyi nti omulambo gwa nnyina kirabika maama yagenda okufa nga tamujjanjaba ekimala abadde amanyi gumukomeddewo. Kati ng'amugamba mulambo naguzuukusiriza mulala kweni gwe waguzuukusizza. Kati sooka ozzeeyo omulambo gwa mama wange ate naguzuukusizza guzzaayo limu amagezi. Naguzuukusizza nviira n'okunviira. Nedda ssebo. Zzayo maama wange. Tomumanyiira mpozzi naawe oyagala nkuzuukusirizeeyo gumu bw'oba kyoyagala. Sooka ozzeeyo oli. Nja kuzuukusiriza mayiti nnya mulundi gumu. Ndeka. Sooka ozzeeyo maama wange naawe. Oba muzeeyo muzeeyo batamuzeeyo muzeeyo. Matu mafu. Mutwe mufu. 10. Egenda maaso. Ono gwe bazuukusiriza mayiti naye tannadda ngulu. Naye bakimanyi ku mayembe ga maama, maama aba akyali mulamu awo. Awo maama aba akyali mulamu. Maama aba akyali mulamu. Egenda maaso. Laavu ya maama nzibu. Oli abadde alese nnyina. Kasita awulidde waliwo omulambo ogutambula abadde amulese. Faayo omulambo! Gwe nawe tonneesibaako ndeka ojja kuzzeemu. Yamwezingako. Nja kuko. Omberedde ki? Nzira eno. Wano tobaako gy'odda ojja kuddayo maama wange tojja kuzuukusa bantu wano. Nja okukuziika nno naawe. Ate bwe nkuziika sikuza. Ebyo byakukya bakiki nze maama wange mwagala omuziise muzze gye wamugye. Ono kye yeesibako akimanyi. Kye yeezingako akimanyi. Efirimu egenda mu maaso. Mayiti yayize n'okugoba. Mayiti egoba kati. Yino. Mayiti. Ebintu kati n'amakubo batyo gakozesa. Kava. Ono yeegairira munne takyagala mwesembereza. Amwekwese. Katushabe bambi, njagala kunnyamba. Katusa n'akolola. Katushabe naye jangu onnyambe bambi tuya. Takyagala kweriraanya. Ekiba kibe. Olina ekyomutawaana. Ate ekitawaana. Tugende omukwatuse mu ntaana, sikuta. Amwerizinzeeko mpaka nga amaze kuzzaayo omugenzi. Ng'ozikudde omulambo gwa mmange. Yamugamba sikuta mpaka nga omugenzi omuzizaayo. Temuwa bafu kitiibwa. Eh. Naye gwe Sikuta, nze sifuddeeyo, gwoba olaba kiki. Amulemeddeko ate ono kalemeera. Kuli ku Alina ebizibu bingi. Banga gwe kyonyumirwa. Tugenda ozikola oziko omulambo gwa nnyabo. Sikuta. Tobalinze kiki kizibu kye? Nze oba kyekyo nkugambye sikuta. Sifudde. Oba olagawa, oba olagawa, nze ndina. Eh. Abadde yakalayira tamuta. Agenda okwengera gwakutta. Gwe naye gwe omanyira manyiro nesibako sagambye ondeke waganye. Okukola bino. Kati ogamba oziika oli kitegeeza. Nze mbadde naye ngamba bugambye oziika oli ate kati otandise biki ebyo. Jangu kati. Mbadde nkoye mpitaako. Ngambe jangu wano. Oli wano nnemesa nzira eno nzira eri n'ebyokola onnemerako. Mpitaako wano. Jangu. Manyira manyira wano. Yamugamba mpitaako. Odde eno odde eno. Gamba nzira eno toyagala. Onnemesa odde eno nnemerako. Kati jangu. Nkugamba tongoberera ongoberera. Bannaye. Ekintu mbadde ng'abugambi kuzzayo mulambo. Kati njagala olunyambaze bulungi. Kati bw'oba otuleetera banne. Luntuuse. Kati jangu. Kiki? Jawa kwanza. Naawe. Mwesibaasiba no. Ngambye nkusitama. Mwesibaasiba ku bantu wano. Sitama bulungi. Tunula eno. Onzirusa akangobongobo ndeese nze nampeekera n'okuweekera. Kati oli kabalaasi. Era bayo. Twala eri ogana. Nja kunyiga ejjembe. Nkunyiga ejjembe, nja kunyiga ejjembe awazibu. Oba tokkiriza oneesammula. Ndeka ngende eby'omulambo mbivudde. Yatandise yeewukalakaasa kati agonze. Nzikiriza nsonyiwa. Atandise mpitaako wano yitawo. Bambi nsonyiwa mfukamidde ku maviivi nsonyiwa. Ngendeka. Muvubuka. Sinagambako nesibako. Naye ogende n'ogaana. Onveeko n'oleka. Laba ettabu. Tokyalina gy'olaga. Kati yitawo. Ogenda kunneebagajja. Saawa omugongo. Amugambye nneebagajja. Kyuka. Toyagala kunneebagajja. Kugamba nneebagajja ogaana. Gwe. Empale eyulise. Ndaba ettabu. Lwaki omala kuwenjula? Muvubuka. Olayika olugezigezi olina lungi. Lugezigezi olayika olina lungi. Saawa omugongo. Oŋŋamba kufukamira oŋŋamba. Saawa omugongo. Kakati. Oŋŋamba kutuula owenjula. Olina nnyo olugezigezi. Oli kabalaasi weewakana. Tereera. Kale ennyonyi esitule. Situle ndege. Weebeba ndege. Gezo nsuula busuuzi. Okakase ni siri mwangu. Ogenda okudda eno bano. Kumbe mayiti yiino. Mayiti etafuta. Waliwo amasuse. Ani amasuse? Eyamasuka gwe baagoba. Eyamasuka gwe baagoba. Kweni situla ono tugende. Situla. Naye obunafu bwaki? Sooka olina empulire. Waliwo ki? Sooka olinde. Ninga alina kyempulidde. Ono wamala okumanya nti ono awunze najja abala emisinde gyave wano kuba kaakati bw'oba todduse buddusi ono omusajja tomalaako naye aweta adduka. Adduka. Ayuza. Laba ayuza. Muzeeyi tulage ludda wakati. Akkiriza. Gyonna alina gyo. Tula tugende. Mbalaasi epaakinze. Linnya. Nzikiriza kati. Linnya tugende muzeeyi. Nini oddangamu ne weemoola. Kati gyayo obugoye ekyo nakyo kiggwe. Emmere. Nze simanyi bugoye we buli. Bintwala butwazira okugaana okumanya. Bannange. Bannange. Bagiyita ensibuko ya Juju. Laba ekiri ku lusozi. Ono yategedde obuzibu bwe bwava bwe bayi. Naye gwe kati musajja gwe nkizudde oli musezi. Laba ekiri ku lusozi. Bannange. Muzeeyi alengedde. Mwe mukyankalanya embeera jangu wano. Tebakyadduka batirima butirimi. Kalazeewa. Nze ngenze. Kyova olaba ebintu by'ensozi byakwegendereza nnyo. Bano nga batuuka omusambo wedda gwe gubakulembera omuzimu. Kwendi olengera. Kenyini ke kano. Oki? Ke kano kenyini. Ke kano naye akalala kaluwa. Katugende tunoonye akalala. Tunoonye akalala kuba kati kano akamu ke kano kenyini. Omukazi. Kibonyabonya omukazi nanjidde n'abonyabonya. Aba ali awo. Nfudde. Amulumbye mu bwasezimu. Maama sirina musango nkwega. Yeegayirira. Maama. Omanyi oyinza oba olina ekukumpu. Sirina musango. Olina bandeke musige. Saagenderera. Saagenderera. Mpitaako. Kati amunoonya mu bwa muzimu. Yavudde mu k'obuntu. Kati ono nga tazuula kawero akalala. Kati ate ne bano bajja banoonya akawero akalala. Ogenda okwetegereza kumba abazze. Ono abadde akyanoonya kumbe ne bano ke banoonya ono yakayina ate naye kanoonya ne bakalina. Bwe buwero obubiri obwali bwogerwako. Baasi. Bwe buwero obubiri. Awo Katonda ayagala. Buli kimu kiwedde. Obuwero buno ke bufunyise. Tulina okuba tunaazaawo empalana eyo. Nagambye Kasire John Bosco. Muggyeko engoye. Kati mwambule engoye. Muggyeko engoye tulabe. Bakola ki? Muzeeyi ono si mwangu. Kakwatire ku mukundi. Kati nga buli omu amugamba teeka ku kundi. Akateeke ku kano kasekundira bw'omulogo. Kati mukonaganye amakundi, temuwandiika buli omu mutogira. Weewaawo. Mugiraawo. Bano bakyale baali bane maama. Maama yatambudde dda bwa muzimu, ali wala. Alina tabamiruka gwagenzeemu. Maama omulaba yenna ayidde, yeetaaga ddwaliro, ate ffe tukoye tetukyamusobola. Embeera ya maama si nnungi, bo ebalaba. Nendeeta obuyambi. Kumbe mu nsi y'amalogo waliwo ebikolebwa nga omutasobola bitegeera. Naawe nze akyalinamu ku misinde, ereka nze mba ŋŋenda. Tugenda ffena. Kumbe omulambo gwe baatuma ogenda okuyigga maama guugwo guugwo. Kati ate n'omuzimu gwa maama weguddira gubadde gulumbye, gubadde gulumbye empalana yonna yonna. Bagenda okulengera ge batwala mu ddwaliro, omwoyo gwe gumaze ne gumuddamu. Omulambo baleka eyo. Kumbe ekitereezezza embeera kwe kubanga bano baddidde enkolagana eri yali yayuzibwamu bagigasse. Embeera mwebukale. Emirembe giddemu okubeerawo, obulamu obw'essanyu nga bwa buwangaazi. Kaakano buli kimu kibeere mulaala. Kati ekyo kiwedde. Guno kyemmanyi, bwe bamala okukola omukolo, kubanga bwesiibula bwesifuna amagezi. Kati jjajja, Gwe tofaayo, buli kimu ekyo kiteredde, aligenda bugenda eka. Ate kati maama wange Atofaayo, gambye ti buli kimu ekizibu ekibaddewo kyonna kiteredde, owulidde? Maama ze mu ntaana nti ate gwe wabadde omugyeyo jjajja. Sigenda kuddamu kusanga. Kimu togenda kuddamu kusanga, tofaayo, anti kibadde kyenkoze eyo kigudde. Ate wano twasukkawo nagambye yafulumizibwa Rafairo Busuulwa Bumala Films nate emi nate engalo gyenzibadde nkwereza. Nagambye wali ku MK Majestic Plaza level 5, edduuka linamba 8, woba osuubula firimu eno akuume.